nabo obuwala okusoma kwe kuba nti mu byalo teri masannyalaze ate oluusi nga bazadde baabwe babeera baavu nga tebasobola kugula amafuta aga buli lunaku abaana baabwe basobole okusoma. Nalulungi wa Uganda era nga yatwala ne Africa, Queen Abenacho, atandise okwanukula mpola embeera eno oluvannyuma lw'okutongoza enkola ey'okuwa abantu b'e Mayuga amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba. Abenacho agamba nti bakola kino okulaba ng'abaana ab'obuwala tebafuna mbuto nga bakyali era balina okukola ekisoboka okulaba nga nabo bagatta ku nkulaakulana y'eggwanga. Solar energy eviramu musana. It is a source fena fena jetulina for free. Eno campaign okusingira alala tugireze okuyamba abaana abali kujja ku isomero nti osobola okusoma obwire. You can revise osobola okuba ng'obita. Era nsuubira nti this year and next year results zaife dijaba wala ino. Abenacho ng'awerekeddwako mbaka wa Bunya County era Minisita Mbezo w'entambula Agri Bajire bategeezezza nti ekikolebwa mu kiseera kino kya kutereeza kitundu kino buli muntu asobole okuganyulwa. Kaata Dooba lwatabadde na sente zigula mafuta obuliawo asula mu nzikiriza. Kaata Dooba kalina obuzibu nti omwuka gwe kafulumya gukosa amawuwe gaffe. Kati olwa village power n'ekitundu ky'abaana lulungi ne mwala wa fono Abenacho abantu baffe olwaleero 10 bavudde mu mbeera ey'embi. Ng'enjogera bw'eri nti w'osomesa omwana ow'obuwala obeera osomesezza eggwanga abatuuze abaganyuddwa mu nteekateeka eno balaze essanyu ku ekyo ekikoleddwa Nalulungi. Ennyumba zibadde zijja amafuta ganyoka mu nju buli lunaku ogula amafuta ga 5 buli lunaku nobanga ogula amafuta. Endwadde ze tufuna eziri mu mawugwe kugezanga asima takwatagana ki na mukogo okuva mu kataala. Kaweefube ono agendereddwa kubunyisa masannyalaze mu maka g'abantu 10,000. Gavumenti yakwongera amanyi.